Endobeso. Kutenda mu mukaaga tonzisiro tifama. Ekintu buli ky'omuziki. Kulaini. Joani nkulamusiza mukwano. Kale so. Yala ko kadima. Nkale mukwano badde we baseemu. Anti nkuulidde nga yayuye enja yuyere otulo. Bitambula bulungi. Tikibuzibuki. Obuzibu bwa mwanyi nazo na mukyala we. Tiki. Mwanyi nazo yafuna mukyala bamaze emyaka ebiri naye omukyala tazaala wadde tetulabangako wadde okuyoya akati wadde akayembe tetukalabangako. Mukwano. Naye ate kaakati bwe mubanga temulabangako kintu kyonna. Ate buzibu ki lwaki temuteeka? Tuba tweraliikirira omukyala bukayagala kukuula bukuuzi kutwala bintu bya mwanyi naffe. Myaka ebiri gyongambye? Myaka ebiri naffe kyeka kitabuse twagala mwana waba tazaala mwana atambula atuviire niyo naaba tuzaalidde muwala. Tetufudde kasitatuwa omwana anti kakati ebintu byabaagala na bino gwate n'obiyingira mulamu ate tumugamba omusajja amugambe mukazi we naye tamugamba oba amukyaffe tetumanyi oba afunako olubuto n'atabagamba tumanyi naye tetululabangako era twali kiwulidde. Oŋŋamba emyaka ebiri wambaga wampeta waki wambaga temulaba kyemulabayo baana babayita basenga teri okay mwali mumutuukiriddeko ye omukyala mu buntu nga si bya rediyo nga bino byokubye twagamba bbawo amugambeko naye tetulabawo nkyukakyuka tegeza yamutya mulamu wammwe yaani mulamu wammwe yaani ye Suzani njagala mwogereko naye osanga tunaafuna ekituufu kyekiriwo naye ffe twagala mwana ekika kitabuse. Wagala mwana ekika oyinza okubanga gweka gwatabuse nga abalala n'abalala kati nze nvuddeyo ku lw'abalala naye bonna abalamu nga mwatabuse banna. Kati oyagala tumukubire tumugambe nti mwagala mwana. Twagala mwana oba si kyekyo nga tagenda tuzaalira atambula atuviire tunaana atuzaalira omwana myaka ebiri. Kati Joan atambula abaviire bbaawe bw'aba akyamwagala mugenda kikolera ki? Tetumanyi nga tusala ku magezi. Musala ntotto. Akati bw'aba alina ekizibu nga tazaala. Lwaki tusalira natya entotto ate wabaawo ekyokukola? Brother mwe lwaki tafunayo omukazi omulala? Twagala kusooka kumaliriza ono gwe twawasa ffe. Betubadde twagala atuzaalire. Yombadde mwana. Bw'aba tazaala nga tulyoka tumanya ekiddako. Oŋŋambye ye Suzani? Suzani. Tovaako nno. Kwendi. Oba otya okwogera naye? Nze nja kwogera naye kwendi. Olina kyotya? Totya ddenja? Tutya ddenja. Gale tovaako kamukubireko tulabe engeri gye tumukutambaalamu. Suzani gyebaleko obulamu buli butya? N'obwange bulungi kansubenti oli bize mukwano njagala twogeremukko. Kakati bampise kadima nkubidde okuva ku biiti wano ku rediyo kakati nga kyenjagala okwogerako naawe tulina mulamu watukubidde essimu mulamu bamuyita Joani wangi n'atukubira n'atubuulira ensonga zo nti omaze n'omwami emyaka ebiri naye ng'ebyokuzaala obadde bibadde tebiriiwo nga mukama tannayagala ndowooza. Wangi anti nze goba kubye njogereko naawe tulabe buzibu ki obuliwo. Naye omanyi kino ekiyinja ky'okumalaalo? Wangi omanyi ekiyinja ekibeera ku malaalo? Sikimanyi. Ebiyinja bibeera ku malaalo byofaana kuba totegeera. Omuntu akubirwako essimu naggamba ebyo ebintu goli wa kika kye. Maama ate nze onvumira ki nze omulagi weyinza mubitakwatako lwekyo mugome n'agamba ab'ekika kye goli wa kika kye agenda ogwakubidde omuyamba. Nedda nti akubye nze njogereko naawe tulabe ekyo ekyokukola. Ngani gwe mumanyiira akuyita ntya kugwagagwa otubuulire buzibu ki obuliwo tusobole okubukwasaganya. Tomanyira sinikiremu ebinnyu kasiya naye ate gwamala ebizibu byange. Naye ate kaakati nze nkoze musango ki okwogerako naawe?
Ego bagezeyo. Wano yayuyolinga nga itatwaha. Simanyi wekiryawo kinteeko. Wanji? Wekiryawo kinteeko. Anti abadde atumye nze njogere naawe. Tomanyira sinigano binyo mu wasimu. Akutuma ngani. Joani. Wanji. Njogerako n'omukyala wo oyo nze amaze. Mama Joshua. Wanji. Lwaki omanyira ogenda onteeka ku mpewo onteeka ku rediyo kikyogeza kutegeeza. Twagala mwana Susan twagala bawo twamugamba yogere naawe n'agaana emmotoka okusala amagezi abayita ku rediyo sanga onaakikola boogaani naye mukazi gobeeramu amagezi kyogamba nafumbirwa mwenyonamu ne nafumbira kika kyonna ngetewafumbira kika kyonna naye twagala mwana bweyogera byonna naye twagala mwana mwagala mwana naye mama Joan oza simanyi mulamu Joan mama Joshua singa nali sizaala mama Joshua ndibaganga anfunisa olubuto ogambye tokimanyi nti bawe yanfunisa olubuto lwakuba baavaamu bubbi ogambye nyina mwera nze n'okuva lwalero mukireyo ebinnyo mwenoonye kyagala kumanyira mulinga n'amaziki tata Joshua yakola ki adini Wanji? Tata Joshua yani yebbaawo gwe mama Joshua yebbaawo mpulidde agamba nti yamufunisa olubuto ne luvaamu bannange nze nfudde kaakati ayi kabadde akyogedde lwa busuulu bannange tekisoboka oyo omusajja mwenzinyo tayisa sikaati nedda ayinza okuba akyogedde bwogezi kukuula kuwa nze tanvumya ekiyinja ky'okumala lundi kiyinja kyakumala kirabika kituufu nze nvuddeko ne waya tovaako waya tusooke tulabe kirabika kituufu bawo mwenzi Kadima namayanja ako kabogoza